olw'okwagala omubaka. Mwekubireko mu ngalo. Nze Ssemakula Luyima Lawrence w'ekitongole ky'obuwangwa ennono n'obulambuzi ggombolo ya Ssaabatu. Saba omubaka, njagala okukwebaza olw'ettaffaali ly'otadde ku constituency eno. Basaba ne bannyabo, abantu ba constituency eno twandibanga tumanyi bulungi kye twagala. Obubonero obukakasa nti kye twagala bulina kweyoleka ng'ennaku z'omwezi 15 oba 16. Olwo nja kakasa nti kye tukola ki? Bwe bunaaba tebweyolese, awo ojja kutandika okwagala ennyo, era kye kinjagaza Mwami Museveni. Mune Mwami Museveni ye agamba bw'ati, nze nkolera abaana bange na bazzukulu. Kakati gwe n'obeera ng'oli wa ddembe okumwegattako okolera abaana be n'abazzukulu, kubanga gwe tokola ki? Tozaala. Oba okugamba nti nange kanwane nkwate ekkubo ery'okuyamba abaana bange n'abaki? N'abazzukulu. Kitegeeza ye amanyi kyayagala. Kakati naffe oyagala. Ndabyeko wano nga mpata tujjiriddwa akatale, nendaba Mwami Kayondo ng'adduukirira. Ndabyeko wano ng'ekkubo bwe tuba tugenda okuziika ng'emmotoka zipaakinga Mugombeeri nga tukyasobola otuuka mpatta wano, nendaba Mwami Kayondo ng'akwata greda neva entenjeru netuuka ku mwali ebuli. Ndabye Mwami Kayondo basaba ne bannyabo ng'ayimirira mu fundraising y'okuzimba olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka entenjeru, nayiwa obukadde bwa sente obuyitirivu. Ndabye Mwami Kayondo essomero lya Umeya eryo nga lifunye obuzibu ng'ayimirira. Ndabye Mwami Kayondo ekkanisa Kereziya y'Essozi ng'efunye obwetaavu, Mwami Kayondo ng'akola ki? Ng'ayimirira. Basaba ne bannyabo, omubaka mwagala gy'abanaalize baana, mwagala gy'abanaalize baana, mukkirize nti akoze. Era awo njagala okunenyeza Electoral Commission okusomesa abantu bwe baba balonda balonde biki, okusomesa abantu nti omuntu aba kansala ateekwa okukola biki, omuntu aba omubaka wa palamenti ateekwa okukola biki, kubanga tutuuse ababaka okuba banja okutunaaliza abaana eka. Bwe babanga ababaka tebateekwa okunaaza baana ka, nze ndabira ddala nga Kayondo bwe byateekeddwa okukola abikoze. Palamenti abaayo ku ground kwali tumubanja ki. Njagala okwebaza abasobodde okupita ku mukolo, musonyiwe obulago bwaffe ogw'ebyobufuzi. Ebyobufuzi sibimanyi era sibitegeerera ddala. Ne bampita ku mukolo nkola ki? Ngenda. N'olwekyo bampise ku mukolo guno. Entaba gye ntuddemu ya bwajjajja. Lwaki ŋŋamba nti ya bwajjajja? Jjajja tayagula baana b'abaana bawala wadde ab'abaana ab'obulenzi, bonna babaki? Bazzukulu. Bw'ozaala abaana abawala asobola okuzaala nga gw'oli muganda n'azaala mu mukyoli. Omukyoli oyo aba muzzukulu wo. Oba azadde mu mukaka, omukaka oyo aba muki? Muzzukulu wo. N'olwekyo buli mukolo gwonna gwe bampitako nga gwa byabufuzi wadde sibimanyi ŋŋenda, naye gwe batampiseeko era nsobola okubayitako awo n'enkola ebyange kubanga ebyokukola mba nabyo. N'olwekyo njagala okwebaza abampise okubeera ku mukolo guno. Era basaba ne bannyabo wano e Buganda omuntu aba agenda mu lutabaalo oba nsibwa ebyokulwanyisa by'obutabaazi. N'olwekyo munzikirize nkole omukolo ogw'okusumikira omwana waffe ono muzzukulu wa Buganda ayingire olutabaalo. Eyagala wayagala wayagala musajja wa Kabaka abikoze. Wancha olugugolu nga mu nkola yaffe e Buganda ogenda otabaale wabula tososolanga baana na byana. Abantu abakuŋŋaanye wano mulimu aba DP
abantu abakuŋŋaanye wano mulimu abanuupu, abantu abakuŋŋaanye wano mulimu aba FDC, abantu abakuŋŋaanye wano mulimu aba NRM, abantu abakuŋŋaanye wano mulimu aba ANDI n'ebibiina ebirala byesinnamanya kwatula. N'olwekyo weereza abantu ba Ssaabasajja Kabaka nga tososodde wadde n'omu. Era nkwasa effumu lino ng'agenda mu lutabaalo. Omutabaazi yenna bw'amala okwambala ne yeesumika ate aba ekyokulwanyisa. N'olwekyo otabaale abalabe bonna obuwangule. Basabale bannyabo, buli mulwanyi yenna bw'aba agenda mu lutabaalo takanya kulwana bulwanyi wabula n'okwetangira okusobola okwetaasa, kubanga oyinza okufiira mu lutabaalo singa oba teweegaabinze oba teweetangidde. N'olwekyo okukwasa engabo eno ogenda otabaale ebizibu ebijja ng'obiteerayo engabo ebikuba kuli Yesu. Olutabaalo luno sirikusindiseemu bwomu wabula ndukusindiseemu n'abantu bano bonna adde mugabe otabaale nga bali mabegawo osobole okukwangula. Olwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka wange. Kakati yawona lebeera waliwo n'abakyala abaleese ekisaanyi. Kuliriza kuba nafumbadda nyongera ekisanja. Oyanjule bagambudde ddala weebali wano banjuleko.